kyako ee nao natera okwonoone oyaga kubeera ddala nga bali ab'omukyalo tafaani kakama anaanaage naye kaka kyeaba kyenade njagala okuba ne kyenabadde njagala okugamba ki mulamu waabwe ono gwe siwulyangako wadde obakuntu kina kinako nti obaaonyeobaa sibiwulira naye naawe sibiwulira tulwala kuba nti tatubulira ogeyaka mugenda mumugeya kakati tetumuwulyangako nti oba tukinyeeko nti oba oba ali luto oba yafunye luto ne luvaamu oba kijiiba busibuki kati luto lwaki alufuna ne luvaamu ati anti kyeŋŋamba lwaki tafuna luto olu tajja kulufuna baaba tojja kuddaawo ng'afuna omukazi mugumba kati ng'abeera ati omugumba bisoboka nno toseka tasobola kuba mugumba ebbanga lyamaze wanene lyonna baaba twagala musika kisoboka naye nze kyemmanyi nti buli kimu kyetaga kuwabudde gwomanyi ogenda kufiira ku myaka emya mwonna katonda weyategege twagala musika naawe nno olemeddeko ku mwana kati nno nadde nna n'ekirowoozo ekirala toyina birowoozo naye byompa biri abitegeerekeka kyamakulu nno yakumutwala kumusawo muganda naye munene tonswaza tekuagenda mubasawo baganda mwanyinaze kakati kano ka benita olaba otya benita bwe mwone naye kati mukyala wange awulira ntyamu kati tanumya mukyalawo tugambe simanyi ti mukyalawo gyali tugumiikiriza omukazi tugumiikiriza omukazi mpaka ddi omukazi sigamba nti tazaala ayinayo abaana babo si bange twagala babo nange nina gift asaba bakusikira okuzaala ngenda kuzaala mumusika eddi yenyini olwaba omwana ayagala okuzaala naye kati natanabakisa nawonaye ayagala ozaala kakati bwotunatunula bente akyali mwana muto okitegeera tazaalangako ngaera mwana muto nga bwokiwudde mwana muto sinagamako ti mwana muto ntanaeto oyo mwana muto nendowooza zira akyana kito akyana kito leka kunfuna bubi kale njagala tubetinge kale njagala oyitire wiyitize nga atagenderedde tulabo batafuna luto kale nze nja kudifendinga nedda ntuli kubetinga njagala tukikola ebenga ensobi weyiseeyo nga atagenderedde ojja kumaliriza okukirize ojja kwebaka mbuliribwo otunuulire kyembadde egamba nga kituufu kati ekisinga okunjigiriziza ku kiti mwana anti nze nkugambye essaawa zino eno oba nkubabukiddemu oba nkugambye mangu mangu naye woneebaka mbuliribwo ojja kubako byofumiitiriza gwe mwenyini ojja kunneegambira oba gwe mwenyini okubira ebbeta anti buliriza tulina essuubi nina omwana gift wani gift musika omusika ajja kujjawo nwagenda muza yakusuubiza lona kukiragira funa lutto bonna wanalufunira sina puresha nyo yamaani faini mwagala naye nga ndesikiririzamu ebyo neze manya ojja kukkiriza baba wange nzenkibonzenja kumatiza ate wali wasobola okumatiza osinga nze ojja kukkiriza naye nyala soka kirowoozako nakyoweda kyenjagala nsoke okimanye nti nno nina ebintu bye njagala okugamba nsoke luli wajja nga njagala obikunyumiza naye ng'olina ebigambo byonyumiza ate nga nze sibyagala ebigambo byanga bikugaana nsoke okimanye nti nno mami gwe baleeta ono simwagala alina engeri gyampisaamu tanjagala nagenda olaba nga senga naye gwe baleeta nga naye engeri gyampisaamu wadugendeemaani nkole ki
yawe wange. Sisobola. Ati yo naga atudamu byogera. Ekyokola okimanyi? Kayinza banga tokimanyi. Kyogamba ekyokola tokimanyi? Vaawo wano! Olabo banaddamu okutulugunya. Mulaba era musanze omunnyonnyola. Gwe vaawo wano ogende olaba nasimbula ebigere byange wano nzijja okukulaba ebyo nkuteekekera ebigambo ebibi by'otayagala. Wamma muko byonna byagambye takulungi. Niye omanyi lwaki mbiko? Tobimanyi? Gwe tambula ove wano ofuna omusajja ofumbula olaba banaabiko. Mbikola lwakuba oli wano olowooza onoobeera ti nenkumanya oba nenkulumbayo mbikole. Aha wenyini wenjagala musooke onoomuyita oti? Just mukwano oba mwekwano? Tamwekwane. Sooka oyimirire ndabe. Tambula mugabe. Mujja kwesobola. Bwayuguma bw'omukwatako. Ng'omunyweza nga mutera nga mugenda mu maaso. Bweno bibiko ate yaliita kkumi. Twagisobole? Ojja gisobola. Genda ofumbirwe. Ate ono oyagala ali. Wamma taata toti. Entandikwa tujja gikuwa. Kasente akatonotono ogende okole ki? Mwetereeze. Okitegedde? Okitegedde? Ajja kukkiriza. Ayinza n'oba agenze kweteekateeka. Oli ready? Njayi naye mala. Obalaki? Sente weeri ntandikwa tugikuwa. Ate ajja kuba akuyambako bw'oyuguma bw'oti nga yakwatako. Kubanga kkoma eno bw'oyuguma eno wansi. Ajja kwakwata. Mujja kwetereza. Kangende naye mubuulire. Mama kamubiri kagenda okulekera awakawo. Ate mama ki? Owaza ki mama ki? Tamanyi kyova kunkola? Onebuuza ky'ogamba okudduka eri misengo ovudde ng'okoze ki? Lwaki okola bino byona? Kituusa n'okunzita. Mwana gwe yagala kunzita. Eddogo liganye ko gwe kamukozesa emikono. Kano kamba vile. Omwana anzikeke misana gana atugumbule. Asinga nyambulizi nga neba kidde byange nangwa mbulago. Ono muyita mmeno. Mukwano nze nkakala mba vile. Oyo omwana mukwano ky'osanze ankola. Mudakiika nga ssatu okuva emabega. Omwana nnumbye mu kisenge eyo gw'olaba. N'atugana emikono gy'eyo gw'olaba. Gift obadde otuganyeko. Ako kyennaamukoze avudde eri mu sitowa najja nagera najjayo ensawo nkwe kugamba mbu simanyi mbu nze muntuze. Otandise n'okuwaayiriza n'okulimba okw'ekintu ekikulu bwe kityo ng'oyogera n'amaaso gakanudde. Gift engalo ezo zo tezinnankwatako muno. Gift lwaki oyagala kutta nnyo? Dadisena kyennaamukoze. Mutemu! Gwe ntegera yatuuse gwe obadde omanyi nti bw'onootuka ng'okumukwata bulago ng'afa. Yakukoze ki? Dadi unadi wange wabaki. Nokalaba nga keekaza. Dadi otakisi n'okunkuba. Ami dadi mugamba amazima. Gwe oba ogoogera. Ekikuleese mu kisenge kyange otugireyo essaawa zino kiki? Nakukola ki? Dadi sirina kye nnaamukoze. Nga tolina kiwamukoze otya? Dede nsaba kunsonyiwa mutuze. Nkusonyiwa mutuze? Nsonyiwa mutuze. Mkatunya lwebuzo ukakolera ki? Ndeka oyagalira kuntuka. Nvaako. Sikyagala dde okweriraanya. Tuzaala abaana.
kati ngo vaka ngo mundekero oyo ne gwe nakwezalira bebe ingize sawo nyumba mba kuono nawe nje sida musigala naye ati kati ndozo kubanga we buzabuzo funa ekintu ekikubuzabuzo olina kubanga onyumya mbozi na muntu kubanga ne TV obu TV yalema TV jeyogera ko muwala wa yenyini yajasa kati zinali mukolede atenga ze namugamba kyendeeta ono kyayonona sidayo kigula otherwise nga yeya nakireeta maybe nga yali agezaako oba kuwala mpagiteekako kuba kati golabe yayinza okutuukayo nga bw'omulaba mukazi watu Ne dadi, okimanyi bulungi nti neri situukayo era namala funa akatebe ne ndyoka ngenda nteekeko TV. Aha, kalera. Kalera mukwano naye wakola ensobi. Ate yati. Eyokubanga wagiwanika eri waggulu. Naawe omuntu womulaba. Teyavaawo. Teyavaawo ali awo. Afuna ntebe n'awalampa nangisa kalabika we yajasiza. Anti nsingo ebereki sate aina kubera ali bwati waina jisa wano wansi ngatumula butunuzi bwati wache wansi wansi kutako solo utunula yo nawe nolaba nolaba TV kisinzira ku muntu gojiguli gomulaba afana nati nika nawe simo bubi neche waino kola jisa wansi abelenga ajira mwa bati ne eri atekedo bayafunanga na katebe nawo nalinye ko jukirera okweyongera yongera kaino kuba kone chalinye ko nawo omulaba shoti bako gina alingeje nayeze nini ekintu kyenneebuuza oba kyenneewuni dabo oli muwavu nawo oli muwavu ne muvaamu akantu akalingeje kalinge chupa naye mulimu abatasobadde kuvaamu adda akanyenye kule nayeze nini ekintu kyenneewuni twadde tunyumya babiti nabo bali babiti niyete javudde mbozi ajiwa mat baba simenya TV simenya bichi byalukate bimubala bena okere nchano unyerera ku baganda baba no nenga toyina na chiddako nojo berewo ngo omugugu kati sibite bantu kuzonga zanza abana batawali batawali gemyaka no bulwa otula unyereranga ke watali wa amanyi kokubanga obo kuzengo to semyaka ejiwonyerera mbatali baganda niye gwe no kulemberebere nezi kuyika ngo cha unyerera mbaganda ofunda nemberebere ziyise ne kati gwa amanyi gako wedde mugama senga katonda kuwo mukisano zala ko mwana oli mwenye sana chi tata wali mwenye ochobola banze ne unya abantu abamu dino lilinga kungani zo mukwana Nino kunganyizo lilinga dwaliro lya government. Manyi dwaliro lya government di kunganya nabebundi bujju kati bwe bawona tebakola ki tebavaawo kati be bantu abamu babagoba mizigo bafumbiwa wano na wali ne babagoba najja ne yogommeka mu banne n'abaguza emirembe. Era bwotyo nawe wajja osowotoka nga toyina kiddako ng'onoonya wali bulungi ofunirekawo emirembe n'omaliriza ng'otagadde. Ensi n'ekusuula wano bambi. Mulindeeko. Mbeerangako. Kiki ekiri wano? Byebyowulira just era tunyumyamu. Omuntuolanga obeeranga muli wamu. Munyumyamu ku bibooziboozi. Naye era obeerangako ng'oli waabalo. Oyoza ku ngoye ku lusati y'omusajja n'ogigolola nako. Naye ng'oli awo oyoleza z'aba no. Toyina wotuula ko nti oyoze ku lusati y'abalo. Kati ggwe oliyoza dde ku lusati y'abalo.
Mami yansi manyo ate bambi nasala utuwele fena mulabirire. Mami kasila katono nyo. Katono nyo ngo genze mbade simanyiti. Wabula lwoli gende eri bankoko. At least nze ndi abula mwe. Oli bukuta diba bukuta. Mwacha. Abantu abamu naberi nga ekitereke naye era nga omunyeera. Mubona n'anoonyayo muganda we era nga yali obulungi awummuliraawo. Mpummulirangako awatali wa mwannyinaze naye maama kuwummulira ewa mwannyoko nga wenna okaatuuse embeerabeera ezikulukuse. Naye nga tolina woziwummuliza nti bwe wano. Wabula oli wa mwannyoko yanaazidde abulula. Chichi mukwano. Wanti mukwano. Tugenda twebakeko bangi ebijja mu maaso. Abalina ebisenge tugenda kwebaka naye abatalina bisenge abajja bazunga tulagira n'abalagire awakwebaka mwebeka biki ebitavaamu na results tulo temulina njawulo nabali singo kuba temulina kiddako mukwano yansaba laavu tansabangako baana kitegedde kyekyo kyekijjira ddala kiri eri nti oli mugugu kati gwe nkulagira n'abulagizi bwakusula kyekyo lwaki oli mugugu nnyo ate oli kizibu gifti tasula muka wansi leero asule waggulu mukwano tugende nve ne kuba nemmombozi aha kantu gwe ova kunoonya ki mu kisenge kyange ova kunoonyayo ki yiyiisa niwe asimba amannyo ng'engwe ejja amazzi mu ssubi saggaana ekisenge kyange wano bwe nakubuuza eddogo lyomuleeta nessengawo walyegaana mu kisenge kyange ova twalayo ki nziraamu ova kutwalayo ki tokwatako oba noonyayo ki gina emibiri nja gisika ngimanyuleko ku mutwe nze ndi muganda wo lwaki omanyira bw'otyo kyekugaana kyokola ggwe kano kasula amakuba nolyoka owulire ggwe gift njagaladdemu amagezi okuva n'olwaleero sikwataga mu kisenge kyange oba kuteekayo ki dera bwe kikulema okwogera ngenda kukutuga butuzi Katonda nga wa buyinza.